abagoberezi baffe era abafudde ennyo n'okuweerezaako bannammu abalala oba oli awo n'okuddiŋŋananga obutambi buno kubanga addiŋŋana amawulu yagajjako omukubo lukumpagala kabona kayondo kawumpulige egange ngobye n'omulamwa ogwokubiri twasemba okukola omulamwa ensi y'aboonoonyi kaakano tuli mu nsi y'abeesiimu era omulamwa gugamba ensi y'abeesiimu yo yeeriwa munnange gwatulaba senga omala okuwangula ge bayita amagombe ge bayita ekingi bantu oba oli awo nga wali mutaka eyakola ebigwanidde era ebisaanidde muganda wange omu kanoonya agamba nti abataka n'abataka baagalana oba omutaka talya mutaka munne ettaka terirya lujjo oyo yenna aliba amaze okuwangula ekitundu ekyo ekyawansi ekyobwa kinene butereevu alidda mu kitundu oba mu mwaliiro ogwa nnabulamu omwoyo gwonna ogwawangula amagombe nga bwe bagamba dead and not dead there is life after death ekitegeeza oyo aliba amaze okuwangula akatundutundu ak'amagombe butereevu aliddamu okubeera omulamu nate buto so si mu bw'omubiri wabulamu bw'embuyaga kubanga obw'embuyaga tebufa busobola okusibibwa mu mwaliiro ogwo ogw'ensi y'aboonoonyi ogw'obwa kinene naye senga buwangula munnange butereevu ebbanga baliyita lubaale bugenda kudda mu bwa bbanga bugenda kwetala budde egindi budde egindi bulabe ku baana baago oba ku mikwano gyago nga bwe tubaloota naloose mukwano gwange gundi naloose mmange naloose kitange naloose ngamba bwati gena ondeke ku biraga bitunabeko genda mu bantu atufuneyo akalimu bagenda kuwa omulimu ojja kukola olwo omuntu aba azze mu bwebbanga aba atambulira mu bwembuyaga obuyitibwa obwolubeerera olwo yagenda kubeerera olubeerera so nno omuntu senga aba amaze okuwangula obw'amagombe obw'embuyaga bwo nga buwangudde obw'amagombe mwanattu ne butuuka mu mwaliiro nnabulamu kiyinza okkibeerera obuzibu okuddayo okwonoona ate nate gyemyoyo egyo egijja ne gitubuulira ebyaffe ku kika twakolanga bwe tuti ne bwe tuti ne bwe tuti gyemyoyo egyo ne bwoba wazaala mwana nga munnange tomanyiiko mayitire ge oba omwoyo ogwo ne bulondoola omusaayi ogwo okusobola okuguzza ku kika oba oli awo ne bwe babanga ba jjajjammwe enfiira yaabwe teyamanyikako baabatta bussi baafiira mu ntabaalo oluusi baafiira ku matale bagenze kunoga malagala n'ebirala okusota ne gibabojjerayo oba baali bagenze mu nnyanja munnange oluusi waliwo ensobi ze baakola ate nayo neebamira abantu abo oba emyoyo egyo egimaze okukomawo mu nsi y'abeesiimi nga lyebbanga lwe lubeerera gisobola bulungi nnyo okubaloosa nti jjajjammwe gundi yafiira gindi era n'ebisigalira bye biri mu kifo bwe kiti tulabye emyoyo mingi egirinya ne ku baana abato ne bagenda paka wali ebisigalira ne basiikuula ne basima era ne babisangayo kati egyo gy'emyoyo egitudde mu nsi y'abeesiimi girina eriiso ery'enkizo n'obumanyi obw'enkizo era gisobolera ddala okukugamba nti kwata wano kwata na wano na wano ne gituteekerako ddala nno n'obukuumi mu kkubo mwe tutambulira tuli mu nsi erimu obutayimbwa tuli mu nsi erimu amajambiya n'ebirala naye obujjajja obwo olw'okuba bwo buli mu nsi y'abeesiimi busigala bukuuma era busigala buwambaatira abaana baabwo weewuunye bayinza okukubakubadde emabe g'omutayimbwa ng'obudde bwa kiro bwe n'ogamba nti awo wenyini nange we nnayise weewuunye osobola okulinnya emmotoka obujjajja obwo obukukuuma n'ogamba nti kale emmotoka eyo ginagibuuse namu ne njivaamu
chuka ya funya kabinji temuli ya unye kubanga buchi akuma abana babu o mpaka oboli yao omuto nzidu alisalao ntikatina aboke kasera kawako kufuibwa ensi ya besi etuluwa mubami oyo ensi ya besi nomuru ndi nogumu tetulamu bali ya mmele teri yo muli ya mmele nganza ayogera agenda kubera ko munsi ya besini wabule nsi ya besini ebeeramu bamwoyo abasobola okuva wano wendi olwaleero mu mukono gw'ensi mukyaggwe waggwerwa ensonga muddakiika ntono nnyo lutemya lwa liiso abatula mu nsi ya besini olwaleero bakowoola ntiyangu wakowo jjajjaffe gundi nga yaziikibwa mukono naye nga gwe bakowoola bamukowoolera Masaka Buddukiro lutemya lwa liiso olusi n'eddakiika obutawera nga yasonze dda ku mutwe nti nze jjajja mulungi n'abagereeseza oba n'aterega ery'edda nga bwe byakolebwa ku kika kyammwe ky'ova olaba tubuuza emyoyo egyo nti ono gw'otuddeko y'ani yazaalibwani kitaawe ne nnyina emyoyo gyo ne tugibuuza tumenyereyo bajjajja b'ono kw'otudde nga mukaaga emabega ne gyebagalamidde oba gye baagalamizibwa n'ebukojja era otukolere bw'otyo era emyoyo egyo nga mituufu kubanga kumenya mu jjenje ekkalu nti lyangu nnyo n'omuwere ali kutulamu era egitandika okuterega nti awo ensonga bweti ne bweti ne bweti ne bweti emizira ne givuga eyo y'ensi y'abeesimbi teri agenda kugiyingiramu nga tagikoleredde ku mwaliro gwa kitinda kw'otudde kwe kuli ensi bbiri z'okolerera mw'ogenda okumaliriza akaseera kaak'obwembuyaga nga mw'oli bw'otalibeera mu katundu ka magombe ne bagamba nti mpaawo magombe gazza munnange olituulako mu katundu akaabeesiimu abantu bangi n'abeeyita bannaddiini e tubalabye bangi awo omwana w'obuwala ow'obulenzi n'abula okufa obwavu n'alwala buli kika kyandwadde ku nsi nga yekitomera ye naye n'abeera mu nnyumba ye n'alalamira kitaawe nti oba jjajjaawe nti naye jjajjange gundi ddala wazaayira ddala naye mpita mu mbeera efaanana bweti ne bweti ne bweti munnange yadde kukulabako era laazima luba luli olwo luba teruli lutyo munnange ng'agobye mu katundu kali ak'okuloota ng'ajja ng'akweroseza ng'ebirooto bwe twabiraba mu Nebukadduneza mu Daniyeri n'ebirala ajja n'akulaga nti muzzukulu wange oba mwana wange munnange ekikusumbuwa kye kino na kino na kino nze nga nze omu nzikiririza nnyo mu birooto kubanga nkimanyi bisinga obulagule ate era nkimanyi nti obubaka obubibeera bubeera busibe ate nga bukulu nnyo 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 obubeera obw'okulabula nze siyinza kubeera naawe yajjange najja nandaga enfunda eziwire olutali lumu egitali ebiri nga tutambula naawe mu luguudo naye ng'enfunda ezisinga onsindika mu mmotoka emmotoka n'enkoona nze neesigala nga nkyawangala naawe yajja aba amaze bulungi okundaga nti gw'owangala naye era gw'otambula naye munnanga abantu bala mu magoma gavugira aliwo ezivuga ewuwo ze zirivuga ewaagundi oba tokyasobola kubeera mukwano gwe kubanga obujjajjange bwe nzikiririzaamu era bwe neesiga bwe mpa ekitiibwa buba bumaze okumbulula ekyokukola kubanga bwe obutudde mu nsi y'abeesiimi bulina obusobozi n'obuyinza okujja okukuwenyaako oba okukulabula ku ebyo ebyandikutuuseeko ebbanga lyonna oba ekiseera kyonna mu maaso gwe wetayinza kumanya ng'omwana w'omuntu obanga omulya mmere mutegedde bulungi ensi y'abeesiimi ye yetudde mu bwolubaale oba letuyita ebbanga ng'erikulirwa jjajjaffe oyo mu bwattonda ng'era abanjage nti ye serubaale ekitegeeza yakulira ebbanga ekigambo lubaale kitegeeza waggulu mu bbanga olwo lwe bayita olubaale era olaba nti abaganda baali bagezigezi ekinyonyi ng'ayinza okigereesezaako oba okiragiririrako omwana ekinyonyi kipuluse oba kigenze waggulu kiikiri mu lubaale aba yali ategeeza bbanga kakati abo abatudde mu bwembuyaga abatudde mu bwebbanga ate naffe abatuyambyeko okwetuukiriza abaawangula amagombe naffe nga tubayambyeko kubanga ate osobola okuyambako gwe
jajjawo okweyimirirwa kakatulu nako mukamanye jajjawo bakitabanyiza okuba y'omu ku baakoleza essabo ly'ekika kyammwe y'omu ku baalinga batta abantu n'ebirala naye okusinga ng'ogyeko ekyokutta abantu kubanga ogwo musango oguyinza ona butakweyimiriza mbwa kinene wabula okwokya amasabo n'ebirala oguyinza okweyimiriza ng'omwana ali ku nsi obwa kinene ne muga nti ddayo ku nsi mu mwaliiro gwa kitinda ofune ku booluganda lwe oba ku b'omusaayi gwe bakukolere ku ebyo ebyakulema n'okuzzawo byebwayonoona era senga okola n'otuukiriza ebyo obujjajja bwo obutudde mu bwamagombe mpaawogazza buyinza okweyimirirwa ddala era paka okusonyiyibwa mundange naye n'akomawooko mu nsi y'abeesiimi oba mumwaliiro nnabulamu nze kabona watonda ekitabo ekyama ky'ensi n'obulamu kabona kayondoka mumpuli yokumpagala.